mukama kwata mukono tabula moyo wa mukama kwata mukono tabula moyo wa ruhango mumbezi kwata mukono tahaba moyo wa mukama kwata mukono tabula entaraka nyingi mu muhanda moyo wa mukama singuza moyo wa mukama kwata mukono tabula kirima kakingi mu muhanda moyo wa mukama mulikiza moyo wa mukama kwata mukono tabula tabula tahaba ntahwerekera onjune wajire kwata mukono tabula moyo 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 wa mukama kwata mukono tabula ai mukama moyo wawe anyebembere tabula ekirima kakingi mu muhanda gwange ntinire onyabe emitego eribategereka mingi abanyazigwa bange nabo bengi omwoyo wawasinguze wesengerize mukama moyo wa mukama kwata mukono tabula moyo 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 wa mukama kwata mukono tabula ensozi kanyingi mu muhanda n'entaro kanyingi ntinire moyo wa mukama kwata mukono tabula tabula tahaba nsaliwerekera onjune moyo wa mukama kwata mukono tabula moyo wa ruhango tandeka moyo wa mukama onyambe kwata mukono tabula tabula tahaba ntaliwerekera onjune moyo wa mukama kwata mukono tabula Producer Titus. mukama nyongerama mbaniriza mwenna mu kiraasi ey'olunaku lwaleero mukama yeebazibwe nnyo mwebale kugoberera mwebale kuyiga akoma okuyiga Dr. omu yagamba wookoma okuyiga wootandikira okwonooneka ekigambo kyeyogera kyenti okwogera kuba bwenna kyogera muyinza okugamba atandikidde kuvuma naye kaŋŋambe bw'otandikira okwonooneka piirayo ey'okuyiga bwekoma awo wootandikira okusiriwala kyekimu wookoma okukula wootandikira okufa buli kintu kyonna gwe kasita otuuka ku ntikko ekiddako kwakukka kitegeeza kyekyo tokoowanga kuyiga yaayaniranga ekigambo kya Katonda yaayaniranga okusoma preaching is good naye eyamba nga bw'olaba okunaaba n'okwesiiga ebizigo okwesiiga ebizigo kirungi naye okunaaba kisingako so bwe tuba mu saavisi tusiigibwa ebizigo kitwala oli muwanguzi oli w'amaanyi nnyo ekyamagero kyo kubuulira genda weekubya ebifaananyi weekebere olabe bw'olifaanana olabe oli comparinga abaali bakusekerera
ebiro bituuse, enseko zaabwe zikome, etekyali kubonaabona. Ebintu ebyo si bibi, okwo kwesiiga bizigo, naye okunaaba kusingako ko. Okay, tuli mu kusoma ku Weema ya Musa. Weema ya Musa twagiyingira olunaku lwajjo bwe tuti ne tugamba mu luggya waliwo articles 2 ku articles 7. Ebibajje byonna ebiri mu Weema ya Musa biri 7. Ekisooka ku byo ekyoto ekyokuteerako saddaaka ey'okuggyako ebibi, the altar of burnt offering. Ekyokubiri ekyali mu luggya, the brazen laver, ekinaabiro kye kino. Bye bibiri ebyali wano. Ate buno nja bukulaga, bano bakozi ba kyoto bano, buno buyina kuba 5. Artisiti wange ayake yeerabira wano, ekinaabiro kyambuzaabuza. Okay, wano ebintu byaffe bibiri ebiri mu luggya. Mu luggya waliwo kyoto eky'okuggyako ebibi, ekyokuweerayo saddaaka ey'okuggyako ebibi, n'ekinaabiro, byombi nga byogera kuli mission, ku cleansing, nga byogera ku justification, era byombi obiwulira. Kyoto kyakuggyako bibi, ate ebbaafu era kunaaba, still kutukuzibwa nga tweyongerayo. Okay, kakati ebitaano ebisigadde biri wano, waliwo 3. Tunaatera bakyusiza ekigoye, tubaterewo ekigoye ekirala nga tubikudde kano konna akayumba ke bayita sanctuary. Teweerabira, a sanctuary is made up of 2 parts. Sanctuary ekoleddwa ebitundu 2, ekoleddwa watukuvu n'awatukuvu w'awatukuvu. That is to say, holy place and holy of holies. Ako kokka ebitundu ebibiri bye bayita sanctuary. Kitegeeza bw'oba ng'oli wano tosobola kuyimba luyimba lugamba make me into a sanctuary for you. Tosobola kuyimba luyimba olwo. Lwaki? Sanctuary gw'otambula level gy'otuuseeko, Katonda n'alaba nga yo sanctuary, najja n'atuula munda mu gwe. Kakati wano mu holy place waliwo articles 3. Waliwo ettabaaza ey'emitwe 7, waliwo emmeeza ey'emigaati egy'okulaga, waliwo n'emmeeza ey'ekyoterezo ky'obubaani. Ze articles 3 eziri mu watukuvu. Ate awatukuvu w'awatukuvu wo waliwo ebintu 2 byokka. Waliwo essanduuko y'endagaano. Bw'ova ku ssanduuko y'endagaano odda ku mercy seat. Mercy seat y'entebe ey'okusaasira eyinza okukiikirira leero kye tuyita the grace. So ladies and gentlemen, ezo ze articles 7, the 7 articles in the Weema, in the tabernacle of Moses, mulimu ebibajje 7. Number 7 nabagambye etegeeza perfection. Perfection kutuukirizibwa ng'oli complete. Byonna we tunaamala obiyitamu, abaana aba bakyalina embavu ezikyuka, ng'obwongo bwo tebakumatiza nti wamalayo, oba ojja kubaako kyoyize n'okubaako bye weekenneenyezza n'okufuna ekkubo eddungi ery'okutambuliramu mu bulokole buno, okukkiriza kuno kwe twaweebwa omulundi ogumu. Okay, kakati ne tutandika wano ku kyoto ne tugamba ekyoto kyalina cubits, entobo yonna yali ya square, naye nga it is a tube. Mathematically it is a tube
the bottom was cubic ngeri by 5 by 5 by 5 5 nga bwekityo. It was a tube, not a cuboid. Entobo ne waggulu ku top nga ziyina kuba ezo nga zenkana, naye height yali ya 3 cubits. Akati cubit zino buli cubit emu gibalire 2.5. so yinza okubala eza fuuti ndooza kankikubalire bwe nti kyalina emikono 1.5 na 1.5 na 1.5 ze fuuti 7.5 square. Kakati ate 1 omukudde waggulu ze fuuti 4.5 naye za fuuti katugendere ku mikono ku bibalo bya bayibuli byetuwa tuziyite cubits. Kyali 5 by 3. 5 nabagambye etegeeza the grace. Mujjukira babadde mu kirasi yaffe nga tuze tusoma biblical numerals, numbers bible, nga 1 etegeeza oneness era ya mukama, era etegeeza unity, nga twetegeeza witness obujulirwa oba abajulirwa ababiri, nga 3 etegeeza trinity or deity oba obwakatonda oba obusatu, nga 4 namba 4 etegeeza universality, nsi yonna oba ekiwamba wonna oba ekibona wonna. Namba 5 etegeeza grace, naye grace wekoma judgment wetandikira. Namba 6 etegeeza human government, government y'omuntu. Namba 7 perfection. Namba 8 new beginning, entandiko empya, but it may also mean resurrection. Namba 9 etegeeza bearing fruits, kubala bibala. Namba 10 etegeeza law, commandment. Namba 11 etegeeza separation, kwawukana. Namba 12 etegeeza divine government, government yeggulu. Kyovalaba osanga ensula 12, palm oil 12, enzize 12, abatume 12, ebika bya Isirayiri 12. Godly government or divine government. Number 13 etegeeza war, ntalo. Okay, kakati nzizeyo wano ne tulumba wano ku bipimo ebyekyoto. Kati ekyoto kino kyonna ne tumalirira olw'ebipimo byakyo. Kitegeeza mukama waffe Yesu Kristo lwa nsonga 2. Esooka olw'ebipimo. Ensonga ey'okubiri olw'ekyo ekyakikolerwangako. Saddaaka ezaaweebwangayo ku kyoto nga ze zigisaako ebibi. Kakati Yesu bw'ajja byonna abiwamba. Naye nga sinatuuka awo, kati osooke tutereeze tongere akantu k'amayembe. Zakaliya kukyaliko amayembe 4. Amayembe gano nga gakoleddwa bronze, nga bamwaliridde ku muti ogwa siita. Siita ne tugamba yembala enyoomebwa. Siita naye olw'okuba twagala ekiikidde mukama waffe Yesu, twasomye mu Isaaya 5:3 nga Bayibuli egamba yanyoomebwa, teyayina mbala wadde obulungi, nga tewali wadde akamwegombesa. Era balina ekifaananyi kya Yesu bangi, naye balina olulenzi olulala lwe baateekawo. So assebo ne bannyabo, njagala kubajjukiza ekintu kimu, ti ensaalaba gyali 3. Emisalaba gyali 3.
ng'ogumu gwa mubbi oguli sayidi eno gwa mubbi oguli eno gwa mubbi ng'ogwa wakati gwe gwa mukama waffe Yesu Kristo. Naye Yesu ne bajja ne bamusaba ku musaalaba. Waliwo omugagga nga bamaze obbakomerera bombi bafudde, ne wabaawo amusaba omulambo gwe n'agusaba n'agamba mugumpe. Olw'okuba abakungu bakolagana n'abagagga era abagagga abasinga baba pro-gavumenti ne bagumuwa. Bwe baamuwa omulambo entiisa yali nnene nnyo, tewali n'omu yasobola kubeerawo, bantu badduka. Ate Yesu teyali wajjenjeero, teyali common. Olaba Minister of Finance alinnya muti alabe ku Yesu. Olaba abaali bamuyigga baalina okuwaayo ssente ne baziwa Yuda ababuulire ani ye Yesu kwabo. Teebereza omusajja ow'ettutumu nga naye abantu tebamumanyi physically. Why? First of all, ng'entunula ye tejaayo byakola. Ne bateekamu silver 30. Silver stands for redemption. Nkakuddiramu, silver stands for redemption. Era buli woolaba redemption wabaamu engeri ya silver. Silver bwakyo kyategeeza bibirikale. Okay, katugende maaso. Olw'olukuba ono yali mununuzi nga bayina mu Isirayiri bwe wakulanga n'oweza emyaka 25 20 nja kyetegereza ng'okwata siliva 30 ng'oziwaayo eri bazadde bo okwenunula mu mikono gyabwe. Oleme kuba ng'otambula ne mukazi wo taata wagambe dduka eko ntumira kooti yange gwe nakuyise mujje muyina okubeera wano mubeere wano nga munkuumako njoleze engoye zange. Sigamba nti wetukula, naye buli wetukula tuyina libate gye tufuna mu bulamu. Buli taata yenna omugezi amanya waakoma okkuba omwana, waakoma omutulugunya. Bamaama be batatera bissaako mutima. Maama ayinza okukuba n'ofuuka dokita n'akulumbayo nagaagalamira mu ddwaliro nakkuba nakkuba. Naye bataata tumanya omwana wayingira university from the word universe oyo aba for universal. Byonna obulungi n'obubi abaabi bamanyi abaabitegeera. Okay, so twenunulanga oba beenunulanga mu mikono gy'abazadde. Kakati mu Baleevi nga sinna kusomera ndowooza Baleevi, katusooke twogere tumaleyo amayembe ge twayogedde agali overlaid. Shittimu muti omunafu oguli overlaid. Kiri kimaze ekya Yesu. Omusalaba ogwa wakati baagusabako omulambo, mulambo baaguggyako. Omusalaba ogwa wakati gwali empute. Gino emirambo gye gyasigalako ogw'omubbi ono noono oweeno. Kati abakubi b'ebifaananyi bagenda okujja basangawo mulambo gwa mubbi ne bajjako omubbi alabika okuba Yesu gwe baakuba ku bifaananyi. Era buli ayambadde sapule sekapulayi nga kuliko omulambo. Ogwo mulambo gwa mubbi ogwa mukama waffe baagusabako ne bagutwala ne baguziika mu ntana y'abagagga. Kakati buli aleebeeta ne sapule ng'egenda yeewuuba. Mmwe mwenna baganda baffe mwenna bategusuulwa njiraba ng'okola purogulaamu yo, abagundi bonna balaba agadaali aganene nnyo nga mwasaatinga mukwano gwange tamale mirundi omudaali tegumuva mu bulago. Naye kuliko omugenzi oyo omufu y'oli ku mwabbi. Mukama waffe ye baamuggyako. Essuubi ly'ekkanisa liri mu musaalaba omukalu, the empty cross. It is the empties which make us full. The empty cross, the empty tomb, and the empty clothes.
ezo empties esatu ze zijjuza obusatu bwaffe. In fact naago oyinza okwongera ku bino ebibinja ebisatu, oyinza okwongeraawo kubanga omusaalaba gwandibadde guli wano, guli mu bbanga wano, kubanga saddaaka egisako bibi yaweebwangayo wano. So the empty cross, then empty clothes, then empty tomb. Entaana enjereere ezo empties esatu kwe kujjula kwaffe, era ekizifuula empty for our fulfillment, lwa kujjula kwaffe. Seera tetegereze nnyo, lowooza, fumiitirize, kijja kwagaliza mukama waffe Yesu. Okay, so ladies and gentlemen, muleme okwetikka emirambo gy'abafu, ago gonna agafaananyi ge mulaba mu kereziya, abo bonna bagenzi. Yesu tatunula bw'atyo, terubangako lulenzi olw'otumwa otulungi ennyo, bagezaako okukusiigira omuntu ali attractive such that you can be attracted to Jesus. Omuyiweko love etali agape, omuyiweko love endala. Mu abasoma ku bika bya love, agape, firewo, stogi ne erotic. Kati abaagala Yesu bamwagala erotically, erotic love, olw'oluuso lwatunula. Erotic love is the love whose climax is sex. Kati abantu abaagala olulenzi olwo lwe mulaba ne respect gye baluwa, balulaba olw'eriiso, balusaasira lwa kisa mbwajjudde enneema, bannange balulaba naye ng'oyo si ye Yesu, oli ye. Bayibuli gwesiiga, mulala ku nsi gwe yasiiga. Okay, tweyongeddeyo. Katuti bankoledde kawanvu, mwankoledde kawanvu nnyo. Nnyingiza wano tetugenda kakyusa, kasigalewo nga tulinda gwe omuwanvu ojja kasomesizaako. We are outgoing ministers. Eyatugulidde akatuuti, thank you very much. God bless you so much. Nyumirwa nnyo abantu nga tomusabye naye n'agamba kino kye kyetaagisa. Tugenda okulaba nga waliwo agamba ne kapeti, akameeza nako kaakali wali, n'akameeza mwakaguze kaakali kaba kakulage, era muntu omu awo yakaguza akameeza, so nako bagenda kakulaga muko akameeza kaako gently. So mwebale nnyo. Omuntu yenna yenna takujubisa, takugamba nti eyo size mukyolimo. No, what you are doing is godly. Katonda ayagala omuntu agaba n'essanyu. Era nako bwe tunaamala okuteeka wano carpet, twagalawo green carpet, enjiri esooke ekaabe. Nze mbasomese, Mukama yalimanya engule gy'alimpa lazima. So ladies and gentlemen, tubeebazizza. Mbadde nga nti kano mwakoze kawanvu, naye tujja kufunayo n'akalala akampi akaffe kekanaabeerako omuvuunuli, naye nga nakano tukalindiriza abasajja abali awo. Waliwo kiraasi bajja bali mu Buwarabu awo bagenda kujja kusomeseza wano. Hallelujah. So ladies and gentlemen, twogera ku kyoto kino, mbadde nkugambye ebiri ebya empties mbimaze. Ekyoto kyaliko amayembe. Amayembe gano ge mulaba 4. Amayembe nga gategeeza strength. Mu Zakariya 1:18 mpaka 2:1. Bayibuli bw'osoma amplified ne NIV eteeka mu bracket nti strength, maanyi. Amayembe kitegeeza maanyi, ge mayembe. So bw'ova kweyo Zakariya ojja na kusoma mu Zabbuli ey'ensanvu layini ey'okuna, layini ey'omukaaga ne layini ey'ekumi, nga buli waayogera ku maanyi ge aliyimusa ejjembe lye. Amayembe g'omubi tegaliyimirira,
amayembe maanyi kati sitaani akibba bubbi olwokuba bagambye amayembe g'omubi kati ye n'agayita n'agage amayembe. By the way, kazi b'ensolo zikozesa horns. Ente ya kikunku eyinza obutakula bulabe ng'ey'ejjembe, ey'ejjembe ekuyuza ebyenda n'ebiyiwa wali. So amayembe, amaanyi g'ente gali mu mayembe, amaanyi g'ensolo ez'amayembe gaziri mu mayembe. Kyova olaba bayibuli egaanira b'ensolo eri mu Kubikulirwa 17 ng'eyina emitwe ena nga kuliko amayembe 10, kye bayita amayembe 10, the strength, amawanga gano agakirimaanyi ensolo kwerifugira. N'ebyo byonna bigenda kubeera wali mu Roman Empire, ebyo byonna bigenda kubeera wali mu Middle East mu Roman Empire. Amawanga 10 agali bagayina okuteesa okumu nga bw'olaba katugeze PLO, Palestine Liberation Organization, nga waliwo organizations bwe zityo nga zonna biri awo, byonna bigenda kuggwerawo mu Middle East. Ekyo tulikiraba tujja kyogera okukiraba. Okay, mbadde kugamba ne Zabbuli ey'Ekinana layini ey'E17, amayembe gategeeza maanyi era galaga amaanyi. Now bronze gwe basiizeeko ku mayembe mugumu naye ategeeza judgment, ekyo kimu. Ategeeza judgment bwe tusoma mu kitabo kya Kuva essuula eya 28 layini eya 21 mpaka ku 23, bwe baali boogera Katonda ng'agamba ŋŋenda kubonereza, ŋŋenda kuleetako endwadde, ŋŋenda kukunyigiriza, ensi yo egenda kuba ng'ekyuma n'eggulu linaakubeerera ekikomo, nga bw'osaba tobotola. So bronze oba brass, waliwo eyabuuzizza, in fact abasinga yababuuliza ebibuuzo. Your students, this is not a church. Eno si kanisa. Eno kuno kusoma somero whereby ng'olina okubuuza ebibuuzo. You ask questions. I expect you to ask questions. Ebimu mbibuuka nga nsomesa nga nkyerabidde, ate ebirala nga bya risaaki, but all in all mbiddamu kubanga ebitabo weebiri nagulanga Saks, nze ebitabo mbigulira mu Quarters mu mwaka. Nasalawo ensi nga yedikoleetinga ng'ensi ekajjuza babeere bakanyama, ensi nga epika ebinywa nga epika ekifuba, nze nasalawo kupika wano. Kati ebitabo mbiguza maanyi. Okay, naye Baleevi 26:19 katusomeyo eby'Abaleevi 26:19 agambye bw'ati, okuva ku 19, era nnaamenyanga amala ag'obuyinza bwammwe, era naafuulanga eggulu lyammwe okuba ng'ekyuma n'ettaka lyammwe okuba ng'ekikomo, n'amaanyi gammwe ganaakendeeranga ga busa. Kaakati wano abannyonnyola byagenda okuleera in judgment singa abantu tebawulira ddoboozi lya Mukama. Ndikufuulira eggulu okuba ng'ekikomo, ettaka ne liba ng'ekyuma. Kaakati brass, ekigambo ekyo nno kintamanyi brass bwe kirina okuba brass oba bronze, gwe mu Bayibuli yo oteekangamu bronze ate muzimuteekamu brass. It is an alloy, a combination of metals, a mixture of metals, an alloy. Metals nga bazigasi,
mwe bajja ekikomo ekigumu ennyo. So tugambye kitegeeza 1 judgment, okusala omusango, okubeera judged oba kulamulwa, kugalirwa nga bakulamudde bwe batyo. 2 kitegeeza unchanging, ekintu ekitakyuka nga tekigenda kukyuka, ng'ekibi kyo bwe bakiwandiika ku mayembe g'ekyoto, ng'ekya Yuda bwe bakiwandiika ku mayembe g'ekyoto n'ekkalaamu ey'ekyuma ne bakyenguravinga ku mayembe g'ekyoto, ekyo kiba tekigenda kukyuka. Oba oli judged 2 kiba tekigenda kukyuka. So ladies and gentlemen, ezo amayembe gaali gakikiridde amaanyi, tukimaze ekyo. Naye brass ekikomo kyali kikiikiriza ebintu bino wammanga: judgment, musango, ekyokubiri unchanging, ekintu ekitakyuka. Kyova olaba ne Kristo yennyini, kubanga ye kigambo, olw'okuba takyuka, bw'ona omusomako lwe yaddamu okulabikira Yokaana, yamutunulako nga ku mulundi guno gwokka ng'ebigere bye bya kikomo. Kubikkulirwa essuula esooka layini ey'15, era bwe yali ayogera n'ekkanisa eya Philadelphia yabagamba nti bw'atyo bw'ayogera oyo alina. Kale kankusomeyo, nyinza oddumisikootinga. Kubikkulirwa essuula esooka layini ya 15, esooka layini ya 15 agambye nti ebigere bye nga bifaanana ng'ekikomo ekizigule, ng'ekirongoosebwa mu muliro, n'eddoboozi lye nga liringa eddoboozi ery'amazzi amangi. Okay, ekyo kye mbadde njagalawo. Bali ku Kristo gwe bannyonnyola. Ate 2:18 agamba bw'ati: eri malayika ow'ekkanisa ey'omu Suwatira wandiika nti bw'atyo bw'ayogera Omwana wa Katonda, alina amaaso agalinga ennimi ez'omuliro, n'ebigere bye nga bifaanana ng'ekikomo ekizigule. Kati Kristo naye ng'aliko ekikomo. Ebigere bye, entambula ze, unchanging, bw'aba yayogera birukamu baaka. Ebigere bye kikomo, takyuka, takikyusa, takyukakyuka. Bayibuli eyogera mu Malaki 3:6, is unchanging, takyuka. Bayibuli etugamba ababumu jjo ne leero n'ekiseera kyonna, is the same. Kyova olaba kuliko ekikomo. Ekikomo tugambye judgment, ekyokubiri unchanging. Okay, kyekikomo. So bassebo ne banyabo, kakati tutunuulira amayembe gano n'ekyoto kyako kyonna. Bwe weekwate ku mayembe, ate kibaali kisongera ku protection. Oda aweebuzeemu, kankuddiremu oda. Amayembe gategeeza strength, maanyi. Amayembe gategeeza protection. Ekyo nabadde kisikuweeredde eno. Labayo mu Bassekabaka ekisooka, essuula esooka layini eya50. Bassekabaka ekisooka
essuula esooka layini eya50 tulina okugenda mu maaso nnyo. Ekisooka essuula esooka layini ya 50 oba kanve kanve kale kuyata. Adoniya n'atekemuka olwa Sulemaani n'agolokoka n'agenda n'akwata ku mayembe g'ekyoto. Ne babuulira Sulemaani nti laba Adoniya atetemukidde kabaka Sulemaani kubanga laba akutte ku mayembe ag'ekyoto, ng'ayogera nti kabaka Sulemaani andayirire leero nga tajja kutta muddu we n'ekitala. Kaakati ku mayembe gano ebigambo byonna bye wayogeranga nga ssaddaaka bagisibye ku mayembe g'ekyoto, ebigambo ebyo byakwatanga. Era tugenda kulaba ne ssaddaaka bwe bagisibaga ku mayembe g'ekyoto ne bagyogererako ebigambo ebyo nga bikwata. Kati ono akutte ku mayembe g'ekyoto yadduse n'ayingira mu weema for protection. Kati weema ya Musa yali eyina ekintu ekikyuseemu, ndikibalaga we yagwira, kubanga oyinza okugamba nga ye oyo Adoniya yayingirayo n'atafa. Nja kutuuka ekiseera nkulage nga waliwo n'abayaaye abasulayo n'abakazi, gwoba okita kyakuzanya nga weema yafuuka monument, yafuuka ekwega ekijjukizo. Era nja kubuulira gye biri mu original form maaso awo. Naye Adoniya yadduka n'ayingira wano emisinde neyekwata ku mayembe g'ekyoto n'anyweza ne bamutumira ne bagamba vaayo nga balya nayo. Naye omusajja n'alemerayo ng'agakutte n'agamba amale kundayirira, sijja kufuluma, amale kulayira tagenda kunzita. Era kabaka Sulemaani n'agamba kale sijja mutta, naye abeere musajja mulungi. Bwe yakyogera Adoniya n'afuluma ebweru. Lwaki? Ng'awo oba seefu n'amala ekikola ng'agambye tagenda mutta, ng'ate yakutte ku mayembe g'ekyoto n'amala amutta. Oyo naye ekibi kye kiba kigenda kuwandiikibwa n'ekkalaamu ey'ekyuma, aliba talisonyiibwa. Era abaako omusango gwa mada. Kaakati amayembe gano n'ekyoto kyako ng'oggyeko okukola remission of sins, kyalimu engeri ya protection eri omuntu yenna nga bwodduka n'otattibwa n'oyingira ne weekwata ku mayembe g'ekyoto nga tottibwa. Aweeva kino lino etteeka teryakolanga ku batemu, ku basazeewo okutemula, deliberate murderers, abatemula nga bagenderedde. Etteeka lino lyali terina kukola, lyali lyagaanibwa nga terikola. Okusinziira mu kitabo kya Kuva 21 layini ey'14 lyali etteeka lino terikola ku deliberate murderers, nga bwotta omuntu ng'ogenderedde n'ojja ng'odduka ne weekwata ku mayembe g'ekyoto, obaako omusaayi omubi era engalo zo tewali kinywera, kubanga engalo zo zibaamu omusaayi, and therefore gwe tebakuprotectinganga. Ekyo kyawandiikibwa weekiryawo mu Kuva 21 layini ey'14. Kuva 21 layini ey'14 tusoma busomi. Mu kyaki bino tebiyinza kukola mu kyaki. Lwaki? In church we yell, we encourage. Muba muli mixed up. Naye guno omukutu kati ffe tusoma busomi. Tusoma busomi nkusuubira okubanga kale Kuva 21:14 agambye bw'ati 14,
nti omuntu bw'ajjanga nga gira ekyejo ku munne okumutta n'olukwe omujjanga ku kyoto kyange afe, kati ekyo kikulaga nti abalala bonna oba muntu nga setagenderedde oba otomedde ng'osobola okudduka ne weekwata ku kyoto. Kati naayisa etteeka nti abayaaye baamalanga okuta asooka kukola practice ku misinde alabe oba emisinde gye gyeyongedde, kati nga naakutta enduulu oluvuga semunne sooka yesogga wema basanga akutte ku kyoto nga bagufule muzannyo kagobake. Katonda n'afulumya etteeka omuntu yenna bw'anatta deliberately ate ne yeetwala ne yeekwata ku mayembe g'ekyoto mumusikeeyo wema yange mumutte. Kati ate wali gwe tulabye yasonyiyiddwa oba obitegeera byensomesa, naye will listen over and over mpaka bw'onokitegeera. Kakati ne tulabayo ate practically gwe kwomanyira olunyiri olumu terukola doctrine. Practically tulabayo ate gwe batasonye Bassekabaka ekisooka 2:28 mpaka 34, ate naye ng'akoze ekintu kyekimu nga Adoniya kye yakola. Bassekabaka ekisooka 2:28. Okay. Bassekabaka ekisooka 2:28 mpaka 34 agambye bw'ati. Kankusomere mu bwangu. Ebigambo ebyo ne bituuka eri Yowaabu, kubanga Yowaabu yali akyuse okugoberera Adoniya newankubadde nga teyagoberera Abusalomu. Yowaabu n'addukira mu weema ya Mukama n'akwata ku mayembe g'ekyoto. Ne babuulira kabaka Sulemaani nti Yowaabu addukidde mu weema eya Mukama era laba ali ku kyoto. Awo Sulemaani n'atuma Benaaya mutabani wa Yekoyaada ng'ayogera nti genda omugweko. Benaaya n'atuuka ku weema ya Mukama n'amugamba nti kabaka bw'ayogera bw'ati nti fuluma. N'ayogera nti nedda, naye n'afiira wano. Benaaya n'addiza kabaka ebigambo ng'ayogera nti bw'atyo bw'ayogedde Yowaabu era bwanzizeemu bw'atyo. Awo kabaka n'amugamba nti kolanga bw'ayogedde, omugweko omuziike oggyewo omusaayi. Yowaabu yennyini gwe yayiwa awatali nsonga ku nze ne ku nnyumba ya kitange, era Mukama alizza omusaayi gwe ku mutwe gwe ye, kubanga yagwa ku basajja 2 abamusinga obutuukirivu n'obulungi n'abatta n'ekitala. Kitange Dawudi n'atakimanya. Abuneeri mutabani wa Neeri omukulu w'eggye lya Isirayiri ne Amasa mutabani wa Yeseri omukulu w'eggye lya Yuda. Bwe gutyo omusaayi gwabwe gulidda ku mutwe gwa Yowaabu ne ku mutwe gw'ezzadde lye ennaku zonna. Naye eri Dawudi n'ezzadde lye n'ery'ennyumba ye n'ery'entebe ye eribaayo emirembe ennaku zonna okuva eri Mukama. Okay, so ladies and gentlemen, ebyo bikumala okulaga n'okwasa teyininga nti eyakolanga ng'agenderedde bamutreatinganga bulala. Treatment eba ndala. Kati mu ndagaano empya spiritual implication ekisa ekibeerawo tewabangawo kyakuzannyamu. Ng'abakola nga bagenderedde baaweebwanga empeera ndala, kubanga Bayibuli bweyogera mu kitabo kya Bebulaniya essuula eye 10
olunyiriro lwa 26 nti kubanga bwe tugenderera okwonoona nga tumaze okuweebwa okutegeera amazima tewakyasigaddeyo nate saddaaka olw'ebibi wabula okulindirira n'obuti omusango n'obukambwe obw'omuliro ogugenda okukya abalabe. Ekyo buli w'obuuza abantu abagandi kibalema okuddamu. So ladies and gentlemen, bino bijjawo ekyejo okwonoona ng'ogenderedde ng'ogenda buli lunaku ojja Mukama ku mulundi guno gwokka. Kati ku mulundi guno gwokka Yesu Katonda nabuuza onaategeeza ki ku mulundi guno gwokka? Ku mulundi guno gwokka otegeeza ki? Katonda waffe gwe muliro ogwokya kyabulabe okugwa mu busungu bwe. People don't want to talk about the wrath of God. Naye ebintu bino byonna byaliyo nga birina kye biranga bwe tulaba nga bisomose ne mu ndagaano empya nti bwala n'okutegeera ne tugenderera okwonoona katugeze kyovula nze sikyagala bintu bya nsolo biyinza okulowoozesa nti ne bw'ogira ng'owummuzaamu ku bulokozi tye oliwulira bw'oliwulira nga gunyooka omugere nga gunyooka mu Isirayiri ng'omanya enkomerero ekyuse bw'oliwulira nga bazimbye yeekaalu ensolo ng'etudda watukuvu wa watukuvu kubanga eno tetulina watukuvu wa watukuvu mbwasoma mwategeere eky'omuzizo era endagaano bw'eriruma kati ebyo byonna byonna bwe tuba bakubaawo nga ffe tetulina magezi ku intaneti ejjudde kumanya nti kati bakoze endagaano ey'emyaka 7 nti ensolo etudda watukuvu wa watukuvu nti ate tugenda kumala 3 kitundu. Kakati bwe bali bakoze endagaano ku 8 nga tumala emyaka 3 n'ekitundu otugamba otya nti tetumanyi biseera tetumanyi budde. Ladies and gentlemen, kyaki ekyayo kirala tulida okay. Tweyongeddeyo mikwano mbadde nkubuulira ekyama ekiri wano ku mayembe. Okay, kakati nga sinava ku kyoto kwakolebwangako saddaaka, kwaweerwangako saddaaka nga baleeta ebisolo. Bw'onoosoma ekitabo ky'Abaleevi essuula eya16 okuva ku lunyiriri olukuna okkirire wansi egenda tuwa ebintu naye katusooke Baleevi olw'omumaaso 17:11 Baleevi 17:11 awo tusooke tutambule ku sipiidi tujja kumalawo. Baleevi 17:11 agamba atya nti kubanga obulamu bw'ennyama buba musaayi era ngubawadde ku kyoto okutangiriranga obulamu bwammwe kubanga omusaayi gwe mutangiririra obulamu gwe gutangiririra obulamu. Kyenava ngamba abaana ba Isirayiri tewabanga kumma omuntu anaalyanga ku musaayi so n'omugenyi yenna anaatuulanga mu mmwe talyanga ku musaayi. Kaakati obulamu bw'ennyama Baleevi 17:11 Bayibuli egambye obulamu obwa buli kisolo buli mu musaayi. Tunoonyanga bulamu mu obwongo babusimbuliza n'osigaza obulamu. Obulamu tebuli mu liiso bagasimbuliza, amannyo bagasimbuliza, ebyenda bamanyi biiwa mu bbaafu ne babyoza, amagulu bagasalako. Kati where is life in man? Emitima bagisimbuliza, bakyusa ebintu kati obulamu buliwa. Bayibuli nekugamba obulamu bwa buli nnya buli mu musaayi.
era abantu bangi abamu temukyebuuzangako kubanga era ebibuuzo byo biba bitono nnyo bulijjo, naye abalala mubadde mukyebuuza. Why blood? From the word go, okuva ekibi we kyajja omusaayi ne gutandika. Lwaki? Ng'obulamu bwakutangirira na musaayi. Bwe baamala okulya ku kibala mu kitabo kya Lubereberye essuula ey'okusatu olunyiriri okuva ku lw'e14, bwe baalya ku kibala ne badduka, mujjukire, baanoga ku muti, ne balya omuti, beegomba omuti, ne banoga omuti, ne balya ku muti, ne baddukira mu miti, ne beekweka mu miti, ne bambala ku miti, ne babayita kuva mu miti. Kaakati olwo Katonda bwe yabasembiza, Katonda n'asala akaliga, innocent animal. Kiki kyayagala? Buli obulamu tayagala kubutunulako, naye ataddewo obulamu obuli innocent, obulamu bw'akaliga. Akasolo ako tebakoogera, naye bw'ogenda mu maaso ng'okizuula nga yali ndiga. N'abasiba akaliba n'abikka ku bwereere bwabwe, ate nga bw'aba ayagala okudiiringa n'obulamu, omusaayi gw'ekisolo ekiri innocent, as innocent as a sheep. Kaakati endiga nga bwe bulamu bwatunulako, asobole okudiiringa n'obulamu buli obufu. Katonda tatunula ku kibi, tayagala kibi. Kati ekireetesaamu omusaayi, omusaayi, omusaayi. Kaakati ogw'ebiriga n'ebisolo, Kayini atta muganda we Abeeri, omusaayi ne tuyingizaamu omusaayi omutukuvu ogwogera. Kati omusaayi omutukuvu ogwogera ne gubeera gu class monitor, ne gubeera gu school master okukulembedde emisaayi gy'ensolo. Naye wadde gwali mutukuvu ogwa Abeeri, kyagugwanira okwongerezebwako omusaayi gw'ebisolo, naye nga gwalina enjawulo ku gw'endiga n'ebisolo. Why? It was a talking blood. Gwali gwogera. Nkijjawo ekyo mu Bebulaniya essuula ey'12 layini okuva ku y'18 mpaka ku 24, ng'ayogera nti abooluganda temuzze ku lusozi luli olukwatibwako olunyooka omukka olukutte enzikiza, olujjudde entiisa n'eŋŋombe ezaafuuyibwa n'eddoboozi eryayogerwa nga kizibu nnyo, n'abaawulira ne batayagala kuwulira gwakubiri, nga n'ensolo ne bwetunulayo obutunuzi ng'ekubwa amayinja. Titemuzze ku olwo olusozi Sinaayi, nti naye muzze ku lusozi Sayuuni, kubanga ku luli mbu ne Musa yennyini kabwejungira yatuuka n'agamba, I am exceedingly afraid, ntidde ekigenda ewala. N'agamba naye muzze ku lusozi lwa Katonda olutukuvu Sayuuni, n'ayogera ebiruliko, n'agamba luno luliko omusaayi ogwa Kristo Yesu ogw'okumansira, ogwogera ebigambo ebirungi okusinga omusaayi gwa Abeeri bye gwayogera. Mmwe abazze bagoberera eyo analogy nagibawa. Omusaayi gwa Abeeri gwali guloopa muganda waagwo, omusaayi gwa Yesu nga guwolereza muganda waagwo. Omusaayi gwa Abeeri gwali gukonvikitinga muganda waagwo nga gumuteekako emisango, omusaayi gwa Yesu nga gumwejjeereza. Omusaayi gwa Abeeri gwali gugobera wala muganda waagwo, omusaayi gwa Yesu nga gusembeza muganda waagwo. Omusaayi gwa Abeeri gwali gugamba anziridde bwereere, aliko omusango, ng'omusaayi gwa Yesu gugamba tebamanyi kye bakola. Guli gwali gudikirayalinga nti bamanyi, guno nga gugamba they are innocent. Omusaayi gwa Abeeri gwali gufuula muganda waagwo emmomboze, omusaayi gwa Yesu nga gufuula muganda waagwo okubeera domesticated, nga gumufuula obutaba mmomboze nate, nga gumufuula nga gumuwa adoption,
omusaayi gwa Aberi gwali gugoba muganda waagwo mu famire ya Katonda. Omusaayi gwa Kristo nga gwadoptinga nga gutuyingiza mu famire eya taata. Omusaayi gwa Aberi gwali gugoba muganda waagwo mu lusuku. Omusaayi gwa Kristo nga gutuzaayo mu Edeni, nga gutuzaayo ku lubereberye. Omusaayi ogwo gwali gukalubya ettaka, guno nga gujimusa ttaka. Guno gwogera ebigambo ebirungi ebisinga ku gwa Aberi bye gwayogera. Lwaki comparison bagireese ku misaayi ebiri? Kubanga ogwa Aberi gwafuga nga gugattirwako egw'ebisolo byonna. Ogwa Kristo ne gufuga after death nga tewaliyo saddaaka n'emu erina kuweebwa, nga tewaliwo saddaaka erina kuweebwa. Kaakati ekyoto kino twagambye kikiikiridde Kristo olw'ebipimo byakyo tu n'olwa saddaaka ezaaweebwangayo. Nkisomawo ekyo mu Bebaniya essuula ey'ekkumi layini ey'okutaano. Ayogera atya? Layini ey'okutaano mpaka ku y'omukaaga. Bebulaniya Abebuleeyi essuula ya 10 layini ey'okutaano. Agambye kajja mu nsi kyava ayogera nti saddaaka n'ebiweebwayo tewabyagala, naye wateekerateekera omubiri. Tewasiima ebyokebwa ebiramba n'ebiweebwayo olw'ebibi. Ne ndyoka njogera nti laba nzize mu muzingo ogw'ekitabo ekyampandiikibwako okukola by'oyagala Ayi Katonda. Olw'omunaana lunyuma bw'ayogera waggulu nti saddaaka n'ebiweebwayo tewabyagala, n'ebyokebwa ebiramba n'ebiweebwayo olw'ebibi tewabyagala, so tewabisiima. Ebyo bye byaweebwanga ng'amateeka bwe gali. N'alyoka ayogera nti laba nzize okukola by'oyagala, okukola by'oyagala. Ajjawo eky'olubereberye alyoka anyweze ekyokubiri. Kati basibo ne bannyabo, kino kyensomesa kye bayita Old Testament, kye bayita endagaano enkadde, Mosaic Covenant. Njagala kubakyusaamu ku mitwe katono. Endagaano enkadde ng'oggyeko omuwandiisi wa Bayibuli eyatutemera n'aleka olupapula wakati, si Mwoyo Mutukuvu, ye yagamba nti lekawo olupapula oluli empty. Eno yebeebera Old Testament, eno New Testament. Kye bayita Old Testament yeeno gye twetegereza ye ya Musa, Mosaic Covenant. Another word for Mosaic Covenant is Old Testament. Endagaano enkadde. Musumba te Genesis. Ani yaga nti Genesis endagaano? Kati kyogamba Isaaya, ekitabo kya Isaaya it is an independent book. Ani yaga mulimu endagaano? Kati kyoki tujja kusoma bibiology maaso awo twogere Bayibuli teriimu ndagaano zokka. Otherwise endagaano empya etandikira eri kufa kwa Mukama waffe Yesu n'etambula enkadde yisa olupapula olwo, kubanga Bayibuli ejja kugamba in fact kiri kankikuweeko bwino olw'abasumba abangi abali ku mukutu guno. Ngambye erinnya ery'endagaano eno gye tusomesa eya Mosaic Covenant eddala baliyita Old Testament, endagaano enkadde. Nkisomawa mu Bakoliso ekyokubiri essuula ey'okusatu layini okuva ku y'omukaaga mpaka ku y'omwenda. Bajja kugamba ti eri eyali endagaano enkadde eya Musa egye yaweebwa ku lusozi, eyali ewandiikiddwa ku bipande by'amayinja. Mujjukire mu Kuva 26
no mu Kuva 24 okuva ku linnya 16 Musa alinnya ku lusozi asomera Wema ennaku 40 ate bamuteekerateekera ennaku 6 asobole okutegeera Wema bagimwokye mu mutwe bagimuteeze olwo asooka atambule nga tamaze kuddayo ate ku lusozi kufuna kutunulako ku kifaananyi ave mu ssomero ng'ali complete ennaku 4 ali mu Bible school asoma. Okay, so ladies and gentlemen, mbadde nkuzijje wano nti endagaano enkadde ne Matayo ndagaano nkadde era Bayibuli egamba Kristo azaliddwa ng'afugibwa mateeka n'akula ng'ali mu mateeka alyoka abanunule abafugibwa amateeka. Era bw'oba obala ne Matayo Kristo mwatandikira okugenda ng'akyusa mpola ebintu nga bamutegeera bwe batamutegeera bwe bamutegeera bwe batamutegeera. Era ekitabo kya Matayo ng'oli akitunuulidde obukolokkolo ab'amawanga muyinza okubaamu n'akantu katini nnyo bwe mutaweerwa n'obutabaamu naye ekyo nkyese mpaka Keesula ya 24 nkwambye mu ekyo ekitabo batandika bagamba toddiranga mmere ya gundi toddiranga bubwa toddiranga luuluyo n'ogisuulira embwa toddiranga gundi n'ogisuulira embisi temukyama mu mbuga z'abamawanga. Ekyo ekitabo kya Matayo ekyo kyova olaba tuba tuziyita synoptic gospels tuziyita reporting gospels historical gospels mu masomo ag'okusomero nalyo gye liri baliyita synoptic gospels. Okay, tukyali mu Bebulaniya mbadde nkugamba ekiyisa Yesu nti ekyoto kino kyali kikiikiridde ye. Ekyoto kino gwe baaweeranga saddaaka zino Yesu ajja alaga replacement saddaaka n'ebiwobeyo tewabyagala kyewava ontegekera omubiri gwe guwamba saddaaka ezaaweebwangayo buli mwaka nga tezijjaako bibi. Okay, akati essula 13 ekijjayo kyonna mu bulamba bwakyo kiriwa yiina essula 13 mu Bebulaniya agamba bw'ati okuva ku 11 agambye bw'ati 13:11 agambye kubanga ebisolo biri ebitwalibwamu omusaayi gwabyo ebyatwalibwamu omusaayi gwabyo kabona asinga obukulu mu kifo ekitukuvu olw'ebibi emibiri gyabyo gyayokerwa bweru wa lusiisira era ne Yesu kyeyava abonaabonera ebweru wa wankaaki alyoka atukuza abantu n'omusaayi gwe ye. Kaakati olw'13 lugamba kale tufulume okugenda gyali ebweru ew'olusiisira nga tetisa ekivume kye kubanga wano tetulina kibuga ekibeerera naye tunoonya ekigenda okujja. Kale mwoyo tuweerayo Katonda bulijjo saddaaka ey'ettendo kyekibala eky'emimwa bwe twatula erinnya lye. Bannange okwatula bw'oba toyatula Yesu oba towaddeyo saddaaka wano Wema yeetujjirayo akantu the importance of confession. Kati okutangirira kwonna okwatangirirwanga omusaayi gwa Yesu bwe gututangirira ebibi byaffe Katonda aba atubikako n'ekisa grace as a covering nga tatubisse tusigale nga tugamba tatulaba gw'olaba ndaba naye atubikako n'omusaayi ogwo tusobole atubikako n'omusaayi tusobole okwetereeza so saakweka ebibi olw'okuba tabitunulako. Naye Yesu afuuka saddaaka ey'okutangirira atangiririra ebibi ate omusaayi ogwo mwe muba obulamu. Kyova olaba ne bwe baali bawandiikira ekkanisa y'amawanga
babagala temulyanga omusaayi, temulyanga omusaayi. Wa mu Jerusalem Council mu Bikolwa by'Abatume essula 15 babagaana okulya omusaayi, temugulya. Sigulya, sigulya. Eyo sindagaano nkadde yiiri eri mu Bikolwa by'Abatume bwe bali batuwandiikira ne tugamba beewale bino byokka nti ebyo ebya sabbiiti nabiki n'okukomola ebyo naffe bajjajjaffe byabalema. Bw'onoova ku luyiiri olw'omukaaga 7 Bikolwa by'Abatume 15 osome Jerusalem Council eyo baatugamba babagambe beewala obwenzi, ffe amateeka agafuga ekkanisa twewala obwenzi, okusinza ebifaananyi n'okulyanga obitugiddwa oba okulyanga omusaayi. Twewala omusaayi. Ffe amateeka agafuga ekkanisa gali 3. Ekkanisa ey'abatume twasimbibwa ku musingi gw'abatume ne bannabbi. Gaago bifaananyi Obukatuliki ne bamugoba. Twewala omusaayi, twewala obwenzi. Kakati obwenzi bubamezze muwoza tuli mu kisa ne bwogwa mu cupa ya bbiya simanyi nze nkubulye buyani grace munnange okyayiikayiikanga obuugi obukute naye waliyo biyena nze nkubuulidde mbu muli mu kisa. Tunyiikire okukola ekibi ekisa kyeyongere. Muve ne muzannyo newe muneetuuma mu kanisa ne muyiikamu naye ng'obwenzi bututawaanya. Bayibuli egamba emibiri gyaffe eyeekaalu ey'Omwoyo Omutukuvu. Mu Bakoliiso ekisooka 3:17 Bayibuli etugamba mu Bakoliiso ekisooka essula 6 layini 19 temuwangayo mibiri gyammwe eri obwenzi, obukaba, effujjo eryo. Kirwaki? Kubanga Omwoyo Omutukuvu atuula mu mmwe. N'amaliriza olunyiriri olwo ng'atugamba you are not alone. Temuli mweka. Obwenzi buli buli kulema ekibala kya self control nekigaana. Mbabuulira abooluganda teri kye bayita kuteganira bwereere ng'okuweereza ng'oli mwenzi. Ng'okuweereza ng'oli mwenzi oba oteganya bwereere. Kirireeri naye ne mmala ngenda naawe nga buweereza mbuyimiriza. Lwaki nninda judgment? If I cannot judge myself, mala okuwangula ogwo ogugenge. Naye seba abasajja balimyako eno fulayi yakulemye okontrolinga enzigi za yeekaalu. Nammwe mweddemu mwebeereremu bakyali. Bino bye biruma abatukuvu, si ebiruma abayaaye. Bino byabatukuvu, ebiruma abatukuvu, ebiruma abayimiridde, ebiruma revivalists. Bintu bibakubba ekintu kibakuba naye temuta bituuti. Temuta. You don't have moral authority to talk about that sin ekyobwenzi. Naye mbadde wano kale nga nkugamba Yesu Kristo bwe yajja yajjawo ebiweebwayo byonna byaweebwanga ku kyoto kino n'ateekinga over. Kati mmwe mwenna aboogera ekyoto nga mugamba nti mukuma kino ekiweebwayo saddaaka oba wagwa oba oddiridde oba ogudde okuva mu kisa. Tetukyakuma byoto bino ekyawano mu luggya. Oba ozizza Mukama waffe ku musalaba era ebibi by'abantu oba oyina okubitangiriranga mu sitayiro eyo. Kristo yajja, he is once and for all sacrifice. Yawaayo saddaaka omulundi gumu olw'ebibi, tewakyali ku saddaaka. Muganda waffe Nekemeya asaddaaka endiga n'embuzi simanyi na biki olunaku lw'okusaddaaka ali mu ndagaano enkadde. Kati yalobeera mu weema. Kakati manyi temujja ddubuuza olwo olunyiriri mu lwa Bebulaniya 13:13 muyinza obutakibuuza kubanga ababuuza mu dduniya batono. Okay, Bebulaniya 13:13 naye bw'ova ku lw'11 egambye era ng'ebisolo biri ebyaggyibwangamu omusaayi bwe byamalanga okuggibwamu omusaayi ne bifulumizibwa ne byokebwa ebweru wa wankaaki
tyotyo bw'atyo ne Mukama waffe Yesu mbu yafulumizibwa ebweru wa wankaaki n'attibwa ebweru Gologosa nga kiri bweru wa wankaaki n'attirwa bweru Seera. Naye atuuka n'agamba ng'ebisolo biri we biri ne Kristo bwe yali yattirwa bweru wa wankaaki. Olw'ekumi n'agamba kale mufulume okumusisinkana. Kaakati olunyiriri olwo nze mbasomesa kuyingira. Ate yo Bebulaniya 13:13 agamba mufulume okumusisinkana. Lwaki? Yattirwa bweru. Kati Kristo afa, Abayisirayiri ne basigala nga balobedde mu wema. Kaakati era wano baali bawandiikira mmwe mu maakinga ekigambo Hiburu, Abebbuleeyi abava mu famire gye bayita Heba. Mu Heba famire eyo yeeyisa Abayisirayiri Ababulaniya abava mu Heba mu Hiburu. Yali muntu byebyabwe obimanyi bya famire. Yakobo n'azaala famire abaana 12 bazadde famire by blood. Kati mwate abaddugavu bwe mweteekako mbu naffe tulina ebika mwe tugwa mu bika biri. Excuse me, Yesu teyajja kuba kiraka ku lugoye olukadde, takuba biraka. Ekanisa is the church is a mystery. Yajja kutandika kipya, so si kuba kiraka mbu naffe atutabule muli mu bika bya Isirayiri ebyagwa. Gwe Matayo omusoma oti Matayo 21 gwe tomusomangako 44 ng'agamba ndibajjako obwakabaka ne buwa eggwanga eriribala ebibala byabwo. Gwe tosomangako mu Balooma essula 11 ng'agamba oluggi lwa Isirayiri lwaggalwa olw'abamawanga ne luggulwa. Gwe tosomangako ng'agamba ettabi ezaaliranwa lyatemebwako ku kikolo ne bateekako ettabi ery'omunsiko wild branch. Gwe tosomangako nti ekisa kino kiribaddira Abayisirayiri nga tonnaba kumingolingirawo, nga tonna mingolinga. Kuba buli wamu tuli mu bika ebyo olina otulaga Abaleevi abagwa mu kika kya Leevi. Abaleevi mwe bajja bakabona naye si be bakabona. Waliwo enjawulo nnene wakati wa Leevi ne kabona. Ebyo noonya ka audio kange bwe nali nga nsomesa Levitic Covenant, endagaano ya Leevi, kanoonye. Lwakuba nti ensi teyagala mazima, ogafubutulayo ensi neekuyigga, ensi neekwogerera bubi. Awo oyo yayonooneka, oyo yagwa mu beekisa. Nze nange malaga gwayo nti ompita nseenene nenkuba semane neesulika. Emanyi enseenene zisoosaayo mitwe. Ekintu mala kyo kya bibuuzo sigwayo. So ladies and gentlemen, njagala kugamba nti Yesu Kristo yekiweebwayo kyaffe ekyokebwa, kyekiweebwayo timekeeper nga bwembuulira eddakiika zange, ekiweebwayo ekyokebwa kuba bino byavuddeko dda. Okay, wuliriza, ekiweebwayo ekyayokebwanga wano kati bakikondakinganga bwe bati wano we ngenda okuwunzikira. This is how the offerings were being conducted. Nga baleeta embuzi 2. Embuzi 2 ezaweebwangayo. Embuzi 2 ezaweebwangayo zajjanga bwe ziti. Baleeta embuzi 2. Alooni n'azikubako akalulu. Emu akalulu gye kaagwangako ng'eyo yegenda okutangirira ebibi ebyabakabona, ebibi n'okulongoosa
ekyoto, okutangirira ekyoto n'okutangirira bakabona n'okgenda nga bakola cleansing eno embuzi akalulu gye kaguddeko nga yegenda okukola munda kutangirira ebibi ebyekyoto. Ekyoto musumba kyalina ebibi munnange ye Yeremiya 17 bw'osoma olunyiri olusooka ti ekibi kya Yuda kye yakola kyawandiikibwa na ku kyoto. It was defiled. Kaakati nga balina okukitangirira n'omusaayi, eyo sadaaka baagisalanga, era eyo ebintu byayo amasavu gaayo ge gano gaayokebwanga nga bajjako amasavu g'okubyenda. Bwe bajjanko amasavu g'okubyenda n'ag'oku nsigo, omusaayi gwakyo okumu ne bagusiiga ku mayembe g'ekyoto, ne bayiwako ne mu kyoto, ne batwala omusaayi ne bagenda bamansira ku bintu eby'omu weema munda mu sanctuary. Akati embuzi eno esigaddewo ne bagifulumya. In fact linda katono bwe bamalanga okwokya saddaaka evvumba eddungi ne livaamu amasavu ag'omunda ge bagyeko ag'oku nsigo n'ebisenge. Lwaki bajjako ebintu ebyo eby'omunda? Lwaki bye bawaayo? Kubanga Zabbuli 51 layini ey'omukaaga egamba gw'oli Katonda ayagala eby'omunda, oyagala eby'omunda. Ekyo nno kirina ministry enamba gye kisonga ku ministry of the inner man, muntu w'omunda. God is interested in the inward parts. Ayagala nnyo eby'omunda. Okwewembeekereza kwonna omuntu kwayinza okola naye nga munda muyaayi. Katonda ayagala ebintu eby'omunda, ng'okwewombeekako kwe kw'omunda. Kyova Bayibuli eragira abakazi nti okwekolako kwammwe kuleme kuba kwa kungulu kwokka, naye ne munda mubeere nga mwekozeeko. Dawudi yayogera nti surely you desire the truth in the inward parts. Kandabeyo Zabbuli 51, Zabbuli 51 olunyiriri olw'omukaaga lugamba, laba ggwe oyagala eby'omunda eby'amazima, era mu mwoyo ogutalabika omumanyisa amagezi. Kati bwe yasaba amasavu agava ku nsigo, amasavu ag'okubyenda, amasavu n'ebisenge, kaakati ebyo bye baayokeranga wano, ne baddira omutwe n'ebirala n'eddiba n'ebigere ne babifulumya ne babyokera ebweru w'olusiisira. Kati bino bye bafaalinzeeko nga Kristo. Seera kakulu nnyo kategera. Kaakati embuzi eri eyali esigaddewo gye bayita Azaziru, nkugambye nakulaza okubisoma awala ojja genda ojuliza bonna buli wabangayo okuwa saddaaka. Mu Baleevi 16 okuva ku Lwokuna, sitole eno bajja gikuwa tereevu. Kati embuzi emu esigaddewo akalulu gye kataguddeeko, yo baagifuniranga gayidi n'agitwala mu kuvula. Embuzi eyo mu Hiburu gye bayita Azazil, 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 Azezeel, Azazil, no, double E, Azazil, zero eri ya double EL, Azazil. Kati embuzi eno Azazil mu Luzungu gye bayita scapegoat, the scapegoat. Embuzi eyo yagendanga mu kuvula. Embuzi eno yabanga etya. Kakati abaana ba Isirayiri bano bonna abasigadde, bino ebibi bibadde byakabona na kutangirira kyoto, n'abaana b'abakabona bye byaggiddwako wano. Naye bala abaana ba Isirayiri abalala bonna
ebibi byabwe bye bayogeranga oga nze nabbye embuzi nze nakutte ente nze nakoze bwenti nze nabbye engoye nayodde engatto ku muzikiti kaakati ebibi byonna byonna bye mwogedde embuzi eno ye yabitwalanga mu kuvula ebyabano embuzi ne bagibyogererako kabona nga gikutte ku mutwe ne bagiteekako gayidi agitwala mu kuvula embuzi zaali bbiri kati kino kitabula abadiventi bagamba kristo si eyeetika ebibi byaffe tye eyeetika ebibi byaffe yali sitaani ng'akiikiriddwa embuzi eri oho wano sayansi wuuno ffe kabona ebibi bya kabona ng'erabye ebigenda n'okulongoosa omusaayi ogw'emunda biki wano okutangirira okwabanga wano nga kutangirira kabona n'awangayo n'agendanga okugibwangako ebibi n'okulongoosanga wema n'okulongoosanga ebintu byonna ebitukuvu nga bitukuzibwa musaayi n'okutangirira ng'ebibi bitangirirwa wano ebibi by'abantu nga bitangirirwa wano okubitangirira atonement mu Lungereza it is atonement ng'obayo ransom eweereddwayo mu kusigala nga mujja kukolagana ne Katonda naye ng'oggyeko bino ebyokutangirira Isirayiri yonna ate yayogeranga ebibi byayo ne bakwata embuzi ku mutwe embuzi n'egenda mu kubula naye ekinnuma kye kino ng'egenze mu kubula eriko gayidi eriko nabo kabona sayidi eno tulinayo kabona atwala embuzi ezigenda mu kuvula sayidi eno tulinayo kabona atuyingiza mu watukuvu atuyingiza mu butuukirivu kati ekyo kinnuma nti buli mbuzi scapegoats nazo ziyina bakabona waliwo bakabona baazo nga bo bagayiri bazitwala mu kubula no wanda kaluts tezigenda kuggwa mu bantu era bagenda kusala nga bajjudde ne bw'osomesa amazima gatya teri muntu ali bulwa bagoberezi mulimu abantu nga gyokoma okubavumirira gye bakoma okuba n'abantu why n'embuzi ezigenda mu kuvula zabanga ne gayidi kati some pastors are not pastors but they are guides of scapegoats so gwera mwerere omusumba omulamba go wamujuza kakati abamu they are guides of the scapegoats Azazil embuzi egenda mu kuvula otegeera otya kabonawo nti Azaziru omusumba wo bw'abajja naye ng'ayagala oyatula ebibyo gyali oyo Azaziru kubanga Azaziru kwe bayogereranga ebibi n'egenda mu kubula ne bagibuulira ebibi nawuusa enva nabbye nakutta omukazi nalingiza kakati bw'omala okubyogera ne bagita negenda nabyo ne bagitwala mu kuvula ereme kudda neegeza neewerera mu kkubo amazima gennyini ebibi byo bikuddamu embuzi neemala emutawaanya neekyuka balonda kanyama n'agitwala eyo gyetalisobola kudda neesigala ng'ezunga era n'embuzi ezizunga ezimu zemulaba ezo nazo Azaziru ng'embuzi ezizungazunga ezimu bazoogererako dda ebibi etambuza bibi etambuza chaos. Watch out. Okay, kale mufulume Abebulaniya babalagira kufuluma lwaki balobera mu wema balobera muno bakyakola emikolo egyo n'olwaleero obutuukirivu bakyalowooza nti buli mu kunaabanaaba n'okunyumunguza matu n'okunaaba mu kamwa n'okuwandula eri n'okunaabanaaba ku bukongovule nga mbu olwali twahara abo bonna balobera mu wema Abadiventi balobera mu wema Abasiraamu balobera mu wema Abagatuliki balobera mu wema tebamanya ani yafa ani ataafa kakati abo babagamba musooka ate mmwe mufulume lwaki basooka okubafulumya kubanga nti Bebulaniya 13 okuva ku 11 atugambye nti Kristo yafutibwa bweru wa lusiisira mwagala okugenda ku musalaba nti omusalaba ate guli bweru eno teguliyo kyova olaba buli omu oyina kutandikira wano
So ladies and gentlemen, ebikwatagana n'ekyoto sibimazeeyo kubanga nkyalinayo ebyetoolodde ekyoto. N'olunaku lw'enkya tujja kubiraba ebyetoolodde ekyoto buli kamu n'omulimu gaako. Kyoto kyali kyetooloddwa ebintu 5. Enkya nja kutandikira ku bintu 5 ebyetoolodde ekyoto. Ate ekyoto nga mmaze okubuulira ekyama nti ekyoto yali Kristo. Kati bw'aba yali Kristo, then tuba kitegeeza ki? Kiba kitegeeza nti Kristo waaliwo ebintu 5 ebimwetoolodde. Tomorrow kwata obudde booluganda, ensoma yammwe mwetaaga okubayita mu register. Nja kuba ngenda genda eri mbawanuleyo amannya, mala kubayita gwempita yagamba present sir. Okay, so ladies and gentlemen, thank you very much. Kambasabyeko tumalirize. Ambasabireko. Father, in Jesus' name, bless everybody, bless the students. Help us to understand the depth of your word. For the Bible says depth calls unto depth. Bless everyone who is determined to go deeper, to dig deeper in your word. Father, may you embrace your people with truth. Lord, overlay everybody with truth. May your grace occupy everybody. Stretch your hand and touch every individual. Those who follow us, those who support us, the fans, the learners, the students, the disciples, and those who are watching just. Even those who are just spying this channel. Bless everybody. All of them are important in your kingdom. Father, I have prayed through the name of our Lord Jesus Christ. Amen. God bless you. You can share meanwhile. However, eno kirasi tugenda kubaweereza audio mu kirasi, audio yeebaayo mu kirasi muka. So kusoma ng'omanyi tulina okukola ebibuuzo. At the end of the lesson tugenda kukola exams bwe tunamalako. Olugendo lukyali luwanvu naye tujja tumalako. Ekirungi tusoma buli lunaku. Teweerabira kukola bunotisi bwo obuwandiika obulungi. Ogwe bw'obeera eyo ng'oyagala bba ebitabo, you can support me nempandiika ebitabo. Kubanga nga nawandiisa ekitabo kya Tabernacle of Moses kiba kinene nnyo. According to what I feel, to what I read, to what I study. So ladies and gentlemen, God bless you so much. Video, you can share the video. Bantu tuvenga fena tusoma. Tuvenga tusoma obuziba bw'ekintu. Tujja kola exams, registration. Abaakoze exam ewedde eya pneumatology. Twakola PPM osobola tweyungako n'ogamba even me I will register. Cancel. N'okubayisizaamu tekinologi gwe tukozesa nga tuddamu ebibuuzo nga tubiwandiika kubanga biri byawedde okugololwa ne marks. Kaakati abagudde, it's not a big deal. Abagudde ebibuuzo, ababigudde mujja biddamu. Bino si byatwala tugende. Abagudde ojja kubiddamu kubanga tubiweereza ku main office ne babiyisaamu ne babiraba ne marks ne awarding. Ate biri mu Luganda. They trusted us and they trust us up to now. Kakati kitegeeza ki? Oba ojja biddamu. Ffe certificate eyaffe tetumalaga kuwanga ey'obubatize. Eba certificate naye oba osomedde ddala. Era omuntu asomye certificate yaffe osanga oli alina masters degree mu theology. Ng'ono tomusobola, si byakwewaana namalala. We really teach you nga tukozesa Bible nga tetugamba kigambibwa bagamba naye tuba tukuwa basics. Okay, God bless you so much. Ab'omukisa abaweereza ssente za data mwe musala ku kiraasi ogenda mu maaso oba okuyimirira anti teri kusasula fees. Naye data bwe muweereza
mukyali batono nnyo abantu abamenyeko actually omwezi guno data ndowooza abamukozeeko babadde nga 2 oba 1 ate omwami n'omukyala abali 3 waliwo n'omulala awo naye naye gwe okusomera obusomezi ku data oli nga yateekamu embeera eyo si nnungi nnyo esi nnungi so bw'obanga oyagala kusupportinga with the data oweereza sente zo ku 0755 84 35 84 oba ndowooza ze bayita MB oba 07 7 6 84 35 84. God bless you. Thank you very much.